muveeyo abaami n'abakyala abavubuka n'abatenyo gano ge mawulire gaffe ku ngoma nga gakusomerwa ladies like tuula kalira wuliriza nyumirwa amawulire emmere okuva mu Uganda yebadde ekyawaniridde obuvanjuba bwa Ssemazinga Africa yadde nga wabaddewo ebbula ly'emmere mu disitulikiti zaazo eza Teso ne Karamoja newankubadde abantu 43 ku buli 100 mu Uganda bakyasobola okwetuusaako ekyokulya abakugu bo bagamba emmere Uganda gyerina tekyasobola kugimazaako mwaka kubanga amakungula g'omwezi gwa Agusto gaali ga muswaba Uganda yakatunza ensi za Kenya ne Rwanda ttani za kasooli omutwalo gumu mu 10,000 okuva mu mwezi gwa Agusto wabula kati yeeyongedde okunyweza nnatti ku kasooli waayo olw'amakungula amatono ekisindise Kenya okweyunira Tanzania ku mulirwano ng'esuubira okugigulako kasooli awerera ddala ttani emitwalo 15 kubanga Kenya terina kasooli asobola kugimazaako mwaka mu matendekero gaayo abantu abasoba mu kakadde mu mambuka ne mu mbalama za Kenya be bali mu mbeera y'enjala olw'ekyeya ate obutabanguko mu nsi ya Burundi bukozesezza nnyo ebyobulimi mu nsi eno ne buleetewo enjala kakutiya ebbula ly'emmere likozesezza nnyo ensi za Zimbabwe Burundi Congo ne Rwanda nga zino ensi zonna zisuubira kujja kasooli mu Tanzania wabula Tanzania naye esazeewo okutereka kasooli waayo mu nkola y'okwerinda ekyeya ekikosezza nnyo ebyobulimi mu disitulikiti za Teso Karamoja Western n'ekitundu kyakyo oli mu mambuka ga Uganda era abantu abasoba 50,000 okuva mu bitundu bino babadde mu mbeera ey'enjala okumala akabanga ne zi disitulikiti okuva mu maserengete ga Uganda ezimanyiddwa okubeeramu enkuba ya Namutikwa nga Mubende Sembabule Nakaseke ne Nakasongola ku luno zifunye enkuba ntono wabula disitulikiti ya Isingiro yo terabiddeeko ddala ku nkuba omwaka guno era ebimera ewamu n'ensolo ezirundibwa bifudde nnyo mu kitundu kino abantu abasoba mu bukadde 8 mu nsi za Uganda Kenya South Sudan ne Burundi be basuubirwa okubeera mu mbeera y'enjala olw'amakungula g'emmere amatono agataataaganyizibwa ebyembalirira by'emmere mu kitundu kyonna Ivory Coast ekula ku misinde gya yiriyiri omusasi waffe MC Loy kaaga tutuuseeko Ssemazinga Africa erina ensi 3 mu nsi 10 ezikyasinga okutumbula ebyenfuna mu nsi yonna nga ku lukalala luno Ivory Coast eri mu kifo kyakubiri ng'eddiridde ensi ya Myanmar Ivory Coast eganyuddwa nnyo mu nkola y'okutunda ebitongole byayo eri abasobola ekisikiriza bamusigansimbi okugyeyunira abantu 7 ku buli 100 mu Ivory Coast be bali mu byobulimi era nga y'emu ku nsi ezikyasinga okulima kokowa ne kaawa mu nsi yonna naye emiwonde gy'ebirime egikka buli lukya gitedde Ivory Coast ku bulindaala ekigiwaliriza okukyusa mu nkola okusobola okuyingiza ensimbi mu makubo amalala kati eyongedde okusiga ensimbi mu kuzimba eggwanga ng'ebyempuliziganya mu nsi eno by'ebimu ku bikyasinze omutindo ku Ssemazinga Africa ensimbi ezisigibwa mu masannyalaze mu ggwanga lino lyonna abantu 4 ku buli 100 bokka be bagalina kubanga bannansi abasinga tebalina ssente zigula mu mita z'amasannyalaze ekyawaliriza gavumenti ya Ivory Coast okuggyawo ebisale ku mita zino mu nkola gye baatoma bonna bafuna amasannyalaze ensimbi ezisigibwa mu kuzimba eggwanga zongedde okutumbula ebyentambula era nga kati Ivory Coast erina mayiro 8 ez'enguudo zaayo ez'eggaali y'omukka nazo ziri mu kuddaabirizibwa nga n'omwalo gwa Abuja kati gwe gusinga okubeera ogw'omutindo mu bugwanjuba bwa Ssemazinga Africa African Development Bank nayo yakomyawo ekitebe kyayo mu kibuga kya Abidjan okuva mu nsi ya Tunisia newayo n'ensimbi mu kuzimba olutindo lwa Henry Konan Bedi olwewunyisa yo Ivory Coast yayongera kukulaakulana naye yadde biri bityo yo gavumenti ya Ivory Coast etenderezebwa olw'omulimu amakula gwekoze nga wakayita emyaka mibale okuva bwe yava mu butabanguko obwova mu kulonda omukulembeze sigadde nze MC Loy nga mbaweereza ku NewzBeat webale nnyo MC Loy naago gatutuusaako Uganda eyizza enkola y'okwefunira ku mazzi amayonjo ng'ekozesa water ATM omusasi waffe Oki Forever kaagatuwe amazzi ye kazaala w'endwadde entoko mu ggwanga lyattu nga wogerageranya kwabo abafa olw'endya embi omusujja gw'ensiri n'essiriimu ebitundu ebisingamu omulimu gw'obuvubi bye bisinze okukosebwa naye nga disitulikiti ya Jinja erinayo akapya keetuyiririzaayo ebibiina by'abavubi mu bitundu bya Kikondo ne Kisima byayise engeri y'okufuna amazzi mu magezi bano nga bakozesa enkola ya ATM okwefunira amazzi mu bitundu gye bava kizzaamu bangi amaanyi kuba abamu bagamba amazzi amakyafu ye kanaaluzaala w'ekiddukano ebitundu ebiri kumpi n'amazzi biri ku bunkenke naddala abo abasinga okukozesa amazzi g'ennyanja twebaza Water Mission Uganda kuba kati abantu bajja sobola okwefunira amazzi amalungi okuzaama eno ATM y'amazzi ekola nga banka ng'esingira wala tanka osobola ofuna lita 2 ku shilingi 5 zokka ng'era ky'olina okukola kwe kussaamu kaadi yo mu kino ekyuma era teweetaaga kutindiga ngendo mpanvu ng'onoonya amazzi oba bakasitoma amazzi gabaawo nga mayonjo era nga geesigika akabonero akalaga nti n'ebyalo ebiri ewala abamu bye basuubira nti enkoko zitakula zizza mabega bijja sobola okugunjula ensonga y'amazzi
by'amazzi nga byekutte ku nkola empya eya tekinologiya. Nsigadde nze Oki Forever nga mbaweereza ku NewzBeat. Weebale nnyo Oki Forever n'ago gatutuusaako. A Man of Good Hope muzannyo omupya okuva mu Cape Town nga guno gulaga amakungula mu London. Guno omuzannyo gwayizibwa ekibiina ky'abakaddugala abazannyi kakongoliro okuva mu Cape Town abamanyiddwa nga Isango Insembo. Bano bannamizannyo bakolera wamu n'ekibiina ky'aba Royal Opera okufulumya guno omuzannyo ogwalagibwa ku Young Vic Theatre. Omuzannyo gwabwe gulaga olugendo lw'omunoonyi w'obubudamu olwamala emyaka 13. Asad Abdullahi yava mu Somalia n'ayolekera Kenya bw'ati yayita mu Zambia, Zimbabwe paka we yatuuka mu South Africa. A Man of Good Hope lugero lwawandiikibwa okusinziira ku katebe akawandiikibwa John Steinberg nga luno lutunuulira Asad okuviira ddala we yava mu Somalia paka we yatuuka mu nsi ensuubize. Yasuubira nti yali wakusanga makula mu South Africa naye si we gwali nga we yali asuubidde. Guno omuzannyo gulaga omukwano, obulamu bwe, okusoma kwe n'engeri gye yatubamu mu mbeera y'okunyigirizibwa. Guno omuzannyo gukutte akati ng'era guzzaamu essuubi eri abo bonna abayita mu mbeera y'okumenyeka n'okunyigirizibwa. Bw'atyo omuzannyi watuyisa mu bulamu bwe nga bwe bwali. Guno omuzannyo gwa njawulo era gulaga obulamu abanoonyi b'obubudamu bwe bayitamu bulijjo nga balwanirira ekitiibwa kyabwe. Oyo yenna ali eyo eyandyagadde okutwegattako nga NewzBeat team. Weerikodinga akatambi ka vidiyo ng'osoma amawulire mu raapu okatuweereze ku newzbeatuganda@facebook.com oba okatuweereze ku newzbeatuganda@gmail.com. Wuuno Bongo Min Edmond omu ku bavuganya asoose okutuweereza akatambi ke. Finley is the name given to the baby who was born twice after life-saving tumor surgery, originating from a place called Louisville in Texas, where the baby's mother was expecting. At 16 weeks, the fetus had a tumor in her spine which had grown up to her size by that time. The tumor started shutting down the baby's heart, only giving a 50% chance to survive or even smile. The mother recalls being told to terminate the pregnancy or else it's a loss, but the doctors at the Texas Children's Center suggested one surgery but at a risky cost. During the operation, Dr. Cass said they used a large incision just so they could pull it off. A large amount of tumor was removed before the baby was then sewed into her mother's womb. Now, having been introduced once, this is the second time that she's being born again. Teratoma is a rare form of tumor affecting 1 in 30,000 live births in 1 year. My name is Bongo Min Edmond. My stage name is Zafa and I'm aspiring to be a NewzBeat reporter. Osobola okumulayikinga oba okumulonda olaba nga asaanidde okutwegattako nga NewzBeat team ng'oyita ku mukutu gwaffe ogwa Facebook. Ago ge gabadde amawulire gaffe ku ngoma n'olulala tuulowuliriza amawulire amalala agookya. Nsigadde nze Ladies Like. Gano ge mawulire ku ngoma, wulira amawulire, tuula, kalira, wuliriza, goberera okuva ku studio paka ku street ge mawulire. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Goberera engoma. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Goberera engoma.